Atuze ne nteka teka yencha ulo mkade kano asiko la yafo kubira nga tukutusa kwa tubira mu studio za kade kano wabula uluwe mbela ili woti obuganda buganya sanyo mchilo chino wasaba sanja kabaka maguru nyondo chuchu ukoma na ata wetua Ronda D. Fred Ulrich Muenda Mutebi wakubiri asime na akomawo mugwanga kusawa mkaga ezekiro nga atuse n'ennyonyi ya Ethiopian Airlines n'atuuka ku kisawa Entebbe era akadde kano ali mu lubiri lwe awumuddemu atuse ku kisawa Entebbe ayaniriziddwa maama n'abagereka Sylvia Nagginda Katikkiro Charles Peter Mayiga abalangira n'abambijja era okwadde kano nsobola okugamba nti empologoma mweri omutanda mwali asobodde okutuuka mu Uganda katugendeko katini nnyo tulabe embeera nga bwe badde ku kisawe Entebbe ate tukomewo tukuwe enteekateeka endala nga bwetambudde ng'omutanda atuuka ku kisawe. Sawe Entebbe nga omuterega atuuka mu ggwanga asiime n'akomawo mu ggwanga oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya myezi esatu mu ggwanga lya Namibia gy'asiima okugenda omuleko ate era ajjanjabwe abasawo be nga bwe bamulagira so akomyewo mu ggwanga olunaku olwaleero olw'ekyo Buganda tuli wamu nti empologoma mweri eramula Obuganda ate kati oluvannyuma lw'abasajja okukomawo omulangira Crispin Junju asomye ekiwandiiko eky'enjawulo ekibaddemu obubaka obwebaza Obuganda n'abantu basaabasajja Kabaka okwetoola ensi yonna n'abasawo be mu nsi yonna wamu ne gavumenti ya Uganda ne gavumenti mawanga ag'enjawulo Ssaabasajja Kabaka gy'abadde agenda ng'afuna obujjanjabi nga babebaza olw'okufaayo eri Ssaabasajja Kabaka. Katuulire obubaka bw'omulangira Crispin Junju bw'asomye ku lw'olulyo olulangira. Njogera olwaleero ku lw'Abaganda bange wamu ne famire ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II. Obwaffe obubaka bwa kwebaza. Okusookera ddala twagala okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero. Twongera okuwonga Ssaabasajja mu mikono gya Katonda ayongere okusuuka ngali wano mu Buganda. Tukimanyi nti abantu ba Buganda, Uganda n'ensi yonna babadde basabira Ssaabasajja era bamuwagaliza obulamu obulungi. Tusiima nnyo esaala zino era nga bwe mulaba Katonda esaala yaziwulidde era azaanukudde. Twebaza ttiimu y'abasawo n'abakozi ababadde bajjanjaba n'okulabirira Ssaabasajja emyezi egiyise mu Germany, Switzerland ne Namibia. Tusaba Katonda abawe empeera era tubeebaza okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Eri gavumenti n'abantu b'e Namibia abakyazizza Ssaabasajja ebbanga ery'emyezi esatu egiyise, tubeebaza nnyo nnyini obugenyi n'obukuumi obumuweereddwa. Namibia nsi nnungi nnyo, ewummuza era erimu emikisa. Eno y'ensonga lwaki Ssaabasajja yasiima gy'aba agenda okufuna obujjanjabi n'okuwummulako. Kyannaku nnyo nti abantu abatono abeenoonyeza ebyabwe basaasaanye ng'ambo wamu n'okukola ebintu ebivvoola n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenye ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ffe ng'ab'omunju twetondera gavumenti ya Namibia ku lw'effujjo abantu bano abatono lye bakola mu bugenderevu. Twebaza nnyo gavumenti ya Uganda naddala Ministry y'ensonga z'ebweru olw'ebyo byekoze ng'ekolagana na wamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja ky'abadde mu Namibia.
Twebaza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja taliiwo. Mu ngeri ey'enjawulo, twebaza abaweereza ababadde ne Ssaabasajja ebbanga lyonna lyabadde ebweru w'eggwanga. Emirimu gyammwe tugisiimidde ddala. Ssaabasajja akomyewo mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi n'okuwummula okutuusa lw'anasukira ddala. Fe aba famire tujja kweyongera okuyambako n'okumukwatirako. Tusaba abantu ba Buganda babeere bagumiikiriza era bongere okussa Ssaabasajja ekitiibwa n'okumulekera eddembe lye ery'omuntu mu kiseera kino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nzisa nnyo obubaka bw'Omulangira Crispin Junchwe bw'asomye ku lw'olulyo Olulangira nga bwebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka abamusabidde ate nabobereddewo mu ngeri ez'enjawulo okwebaza gavumenti Ssemawanga Ssaabasajja Kabaka gy'abadde agenda nga afuna obujjanjabi. Alutegeezezza nti Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda mweri alamula Obuganda obula twongere okumusabira n'okumuteeka mu ssaala ate n'okumuwa ekiseera asobole okubeera nga awummula. Oluvannyuma lw'obubaka buno ate Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga naye ayogeddeko eri Obuganda okubukakasa nti Ssaabasajja Kabaka akomyewo mu Buganda era mwali alamula abantu be. Katuulire obubaka bwa Katikkiro nga bubadde ku kisaawe Entebbe. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lwange n'ab'omu maka gange ne ku lw'Obuganda bwonna, nkulisaayo Ssaabasajja Kabaka ebweru gy'abadde Namibia gy'amaze emyezi esatu. Nga bwe tubadde tubategeeza emirundi egiwerako, Ssaabasajja byetaaga okuba omulamu obulungi okusobola okutambuza emirimu gye. Era obulamu bwe bwe tusoosowaza y'ensonga lwaki bulijjo tutambulira ku biragiro by'abasawo. Era Namibia gy'abadde ebadde enteekateeka ey'abasawo eyalabibwa ng'ejja kumuyamba era nga bwe mwamulaba ng'ayogera embeera egenda etereera era nga bwe yabasuubiza nti anaatera okudda ku butaka olwaleero omutaka. Twebaza nnyo Katonda olw'ekyo era twongera okumusaba asuukire ddala asobole okulamula Obuganda nga mulamu bulungi. Njagala nnyo okwebaza abantu ba Buganda n'emikwano gyaffe abataweddeemu ssuubi ebbanga lino lyonna. Emirimu gy'Obwakabaka gibadde gitambula mu mbeera nga bw'ebadde, naye nga tugenda mu maaso. Nga bwe nabagamba, Kabaka bw'aba taliiwo tulina okusigala nga tukola, bwadda tuwoze olutabaalo. Era kati nga bw'akomyewo mu nsi ye, tujja kuba nga tuli mu kuwoza lutabaalo. Naye era ng'Omulangira bw'ayogedde, okujjanjaba kukyagenda mu maaso. Kale Abaganda bwe munaaba abagumiikiriza ne mugoberera ennono, mujja kuba nga temunakuwala bwe muba mumwagadde okumulabako ne mutamulabako. Naye gye tukoma obutamutikka mirimu mingi, gy'akoma okubeera omulamu obulungi, ate olwo alyoka atukulembere tudde ku lugendo lwaffe olutuzza ku ntikko. Nange negatta ku Mulangira okwebaza abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka be yatambula nabo, babadde ku mulimu muzibu era babadde mu kusoomoozebwa, naye tubeebaza olw'okukuuma obwesigwa era tubasaba bongere okukuuma obwesigwa. Tujja kwongera okwogera eri Obuganda okubunnyonnyola embeera yonna, naye Ssaabasajja Kabaka akomyewo, ndowooza nti ffenna tugenda kuba basanyufu. Nja kwogerako eri abamawulire enkya 5:00 mu Bulange okwongera okuttaanya ensonga zino zonna. Mwebale nnyo, mwebalire.
Bwe bubaka bwa mukuma damula bwa wadde Obuganda nga tutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II akomyo mu Buganda akomyo mu nsi okulamula abantu be era Katikkiro tutegeeza atukubiriza okwongera okubeera abawulize naddala okuteeka ekitiibwa mu bubaka obuva embuga okusobola okubeera nti tutambulira mu ffenna ate n'okutambula nga tuli buma olunaku olw'enkya Katikkiro nga batutegeezezza agenda kuba ayogerako eri Obuganda ku ssaawa 5 tujja kubeera nga okwogerako Katikkiro tukutuusaako obutereevu wano ku BBS Refina wekuumire ku BBS Refina oyongere okutambula n'okumanya ngayo tunakutegeeza mu kutandika Ssaabasajja Kabaka atuuse mu Uganda oba atonye ku ssaawa Entebbe ku ssaawa 6 nga zoolekera okukwera ssaawa 7 ez'ekiro nga bw'eri essaawa y'omuddugavu n'asobola okubeera nga agenda mu lubiri lwe okuwummulako ate era okulamula Obuganda ebisingawo tujja kubeera nga tubikutuusaako olunaku olw'enkya amawulire gaffe ne programu zaffe ez'enjawulo nze Robert Nestor Kayongo mu Uganda ziri ssaawa 3:09 eddakiika 5 mwemu ez'ekiro mayonayo mu nsi gy'oli kwagaliza ekiseera ekirungi ali mu Uganda simanyi oba mba kwagaliza kiro kirungi oba kwagaliza amakya malungi aye Katonda kuuma Kabaka waffe.